Yes, PROJOURN Media atebye omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni okubuzaawo obujjuluzi obwatuuse esayidi za wali mu ggwanga erya Somalia aba UPDF abasoba mu 137 bwe battiddwa aba Al-Shabaab abalala nebawambibwa ate mutu n'ebyokulwanyisa byonna ebisinga ne bitwalibwa aba Al-Shabaab ye omukulu Kaguta mu bukambwe obw'ekitalo yavuddeyo n'asooka alabula n'agamba nti Al-Shabaab egenda kisasulira kye yakoze naye nga yakakola statement yeyo navayo nagamba nti ekituufu kyo kiri nti tutaddewo akakiiko oba kayite board of inquiry akagenda otuwa ebituufu byennyini ebimu nga bamaze obbinoonyerezaako ebyatuuseewo ate wali mu ggwanga erya Somalia Kaguta agamba nti ekituufu kiri nti abasajja tebaatukubye wabula babaddeko ba suicide bombers abeetulisizza bomu naye mu distance okuva ku kampu yaffe ndowooza owulira n'ate n'atandika okugamba nti abajaasi abamu tebaakoze kyabasuubiddwamu ne batandika okupanikinga ndowooza owulira aba UPDF mbu ne batandika okupanikinga oba okubeera ku pressure ekyaba disorganizing wakuti ne bawa embeera oba ne bawa advantage aba Al-Shabaab okusobola okuba ng'ate mwatu batandika okulumba base zaabwe n'okubba ebyokulwanyisa naye nga tebakubye muntu ndowooza owulira omukulu Kaguta n'agamba the panic it seems was totally unnecessary nti abakulu aba UPDF okuty okwo twabadde tekwetaagisa n'agamba in fact both the anti-tank ditch and our soldiers had destroyed the 3 vehicles of explosives outside the FOB ndowooza owulira yagamba mbu abaffe olwedde baali badestroyinze ebimotoka byaba Al-Shabaab ate mwatu n'ebyokulwanyisa byabwe naye mbu ba suicide bomber the suicide bombers or whatever were forced to blow themselves up before they gained entry into the base ndowozowulira so byebyo naye ng'ate ekituufu abayekera bennyini be baabitadde ku peji yaabwe ne bakulaga nti bo nga bo basobodde okuba beesi zaffe mawulire gannaku naye ate omukulu ye agaanye okuga akinolejinga n'okuteekawo embeera ey'obwenkanya eri bannayuganda bano abaafudde era basindiseyo jeno muhanga atwala amajje g'oku ttaka mu ggwanga erya Uganda kubanga abasinga abaafudde babadde anda komandi ye bamututeyo alabe embeera era akomyewo obubaka PROJOURN Media.